Nchimanyi ochimanyi ndibana abasajja bagagga. Ni omanyi owenkizo, mubenkizo, omanyi biki byasinga banne. Bana abasajja basatu babaddewo mukwano gwange nga babisanya okuva mu mwaka gwa 2002 na yani asinga munne nkuleteddeko kwebyo ebitono tono nsabo gene maso nokubanga osubscribing nga tona bakubanga omalayo video eno ate nsaba mukwano gwange bambi tuwe like ate subscribing nchidamu katutandike no musajja emekete enja sabigu asokera ddala katugisoke ne bebe cool bebe cool big size munene munene abawazuwena onono musajja gota sola kubango boyogera ku music industry wegwanga yegwanga Uganda tosobola kuogera nota menya bebe cool bebe cool yomuku basajja bakolerede music wa Uganda eranga omenya abayimbi abasatu nkulayira toyinza kwerabira bebe cool musajja akoze sent eravuza amamotoka agensonga eyo no bajita bajita hama Boji tunulira muganda wange tosobola butamanya bei na sente zegula. Dala, olabira dala ntino omusajja ayamba de chitibwa che motoka. E motoka azivuze. Ze Benz, avuze ze V8, avuze Hammer, avuze bika bya mamotoka ebyenjawulo. Assets, aina za apartments. Nete tugenda kuogera ku apartments, katuogere ku makage. Omusajja ono yavayo nategeza nti yetagenda kuzimba kayumba. Ere nyumba yenu yajizimbira ebanga ngayagala okakasa nti buli muntu ayituka ku nyumba nga manyeno ya big size ya bebe cool. Omusajja ono yazimba amaka gali kuoleka era tasula bubi naka senta kalina. Wadenga bebe cool ono abantu abasinga bagamba alimu sente za government nete chijao nti akoze chakoze. Agoge makage. Betuvao tola mantino tuogede ku bebe cool. Na yeti akasajja ka Chameleon. Chameleon yakubye music okuva mu 1999. Akasajja kavuze ibikabye motoka. Yes Kaledi Jola bajatuddeko. Bazili na babiri mu Uganda yene Bobi Wine. Mobisera byankumi biri mwena biri mwetano. Motoka azivuze V8 zezu zolaba. Tewali kyoyinza mugamba mu bikabya motoka. Kakati bwotunulie motoka ngeyo eh? Zirandi cruiser emotoka mbutufu Chameleon zo azivuze avuze zi Range Rover Escalade nkugambi yu ya jivuga kosa ne motoka empya jebaka mwa Range Rover bokaderukaga kubye nyumba Chameleon tali bubi nyumba yeri seguku au wawangalira makaga mwendo gachitibwa atenga nkujukiza aina ne nyumba mchuka America Butuva kao, tuwala wanino tuogede kuka milioni. Yeye motoka yomu saja bulletproof. Oyo ye Robert Chagulanyi Sentamu. Bobi Wine. Oyo. People's choice. Ne motoka itaita muma sasa. Barite bavu zama motoka. E motoka yiyo. E motoka yiyo. Akawumbika mune ekitundu. Omwana mulenza ajivuga. Tuwala wanino tuogede kuba saja. Tuogede ono musajja mu basajja. Buli kimu akikoze emotoka zavuga oyinzolowooza nti yazeekolera kyovola bavuga zisinga nkulaze wali ku motoka yakawumbikamu n'ekitundu kakati okyalowooza ku kawumbikamu n'ekitundu muganda wange yiyo eskaledi bwejeyo mumwa bweti nga ajivuga oyinza okulowooza kiki kino ekijja emotoka eringa ekifudumizi naye nga muganda wange enono ndoza yomu ku bantu abakuuma assets zaabwe muganda wabwe muganda wange nga tebatunda ono ye Bobi Wine eye motoka jolaba ebaddewo kumala akaseera nena jira bange eva mu lubiri muganda wange okwalu yali avula okukyalirako embuga nga muganda wange oyinza okulowooza ya jojuzi ajijeyo na ajisaba busabi kazigo eyo tujiveko kuba yonga nkambwe mbi eyo jibaita tundula abajukira tundu leno jiba kubiramu Yasin Kawuma polisi yatwale yasoka nafu nendala era Yasin Kawuma mukama amuumuze mirembe tubadde tuli mu motoka kakati yino One Love Beach eno ye busabala abatamanyi busabala ene mpewo jefuira ku bantu ebizibu nobyerabira zino zona assets za Bobi Wine za Chagulanyi Sentam teyagama nti yakati yesulira ku mazina apoa roza yalimba akasajja kategeka obulamu enono One Love Beach ne government yagana okubanga abantu baddamu okutegekerayo yekwasa ensonga ezitali ziryawo nti zankizo
Yono Bobi Wine, mchala we, Babi Chagulani, ino ya kuasa gani ensonga za beach yoyo joraba. Omuchala, gwe ya kuasa na gamba, mama Babi, izensonga nzendi bize ninabi nino kuba mwebidala, zikuasa gani. Chino chimo furo wenkizo, mubenkizo, mubetuogedeko, nti musajja ategese bi ategese ebintu bye. Tubadete tuogeda kumamoto kane nyumba, kumamoto ka namato ni One Love Beach. Akakati ine nyumba. Abajukira omwogezi wa police Fred Enanga yavayo na atutegeza nti eye nyonyi je murabe yaba data ku nyumba waguru eyo si nyonyi eyo nswera. Akasajja kakola amaka abagamanyi mwenanchi manyi mugamanyi atuzo omukoro n'abantu 15 batula oye Robert Chagulanyi Center mduache sibatera wan mubere bulungi mu subscribing atera mweraba.